nga batono betegekera okujja kuzempango y'omukama okujukiranga bajoze emyaka abiri butyango omukama atuziba mu ntebe omukama oyo nyimba kabamba eguru asinkanya abatolo ababeera mu Kampala. Ensinkano ebadde mu Lubiri olw'ebuziga mu Kampala era ng'omukolo ogw'empango ogenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja nga gwakubeera mu Lubiri olw'ekaaruziika mu kibuga kye Fort Portal. Gwetabiddwako ab'ebitiibwa mu biti eby'enjawulo omubadde nnyina Best K Mugisha, Sipiika w'Olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Nelson Kawalya, Major General James Mugira n'abalala bangi. Omukama ne nnyina baaniziddwa wakati mizira okuva eri abeetayo ku mukolo guno wamu n'abazinya abadde bazina amazina ag'ekinnansi. Major General James Mugira okwogera kwe asiimye enkolagana y'obukama bwa Tooro ne gavumenti eya wakati Ssaakabanuza Kinnoomu gy'agambye kireeseewo obumu n'enkulaakulana. He fed us, he clothed us, he gave us information and really supported the struggle which enabled us to defeat the enemy. Y'Oweekitiibwa Nelson Kawalya nga ye Sipiika w'Olukiiko lwa Buganda era nga yakiikiridde Katikkiro Charles Peter Mayiga atenderezza enkolagana ennungi eri wakati w'Obwakabaka bwa Buganda n'Obukama bwa Tooro bw'atyo ne yeebaza Omukama olw'okukkiriza n'akyaza abantu be n'abagabula. Katikkiro okujja wano kyongera omukwano wakati wa Buganda. Olumalirizo okwogera ekijjulo kigenda mu maaso wakati mu kusanyusibwa abazinyi ssaako n'okusonda ensimbi okuwagira enteekateeka y'empango nga muno muvuddemu obukadde obusobi mu 9. Oluvannyuma Omukama ne Best K Mugisha boogeddeko eri abagenyi baabwe mwoyo we baliza okuwagira Obukama. So abantu nywena abatooro both close and not so close, I want to thank all of you for coming here tonight. Obukutugaruro kama obutukwegodeza mu twena kana obukutwatera kukuza Omukama. Basabye abantu okujja mu bungi ku mukolo gw'empango. Bino luwedde Best K Mugisha n'abambejja batooro ne bagulawo amazina. Adrian Bale Bwanika yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.